kora chino ninga akore senkizeji anonya abantu ba people power ababadde babera ne Bobby Wine nga balina kye basobola kubanga balina kye bongerako balina ka influence akatono bwekati abasobodde okubeera nga akyusa akatono kusaasira ono wakikyo mutambula bamukyajjakula kubangira soka muza ba people power bwena abanda ba Eddie Kenzo we mugamba nti nasazeewo n'agenda mu NRM tugamba tuli bangi wakitunyize ojja kukakasa nja kubuuza ekintu kimu nti nno gwe ali eyongaonyize nti Eddie Kenzo agenze mu NRM gwe ali katuli wa people power tubanki kyoyagala omuntu amanyi kyayagala nga wa people power saawa zino tosobola kunyiga nga full figure Kenzo buchamani n'abalala bakyajja nga babatutte kutuli wa people power kubanga tumanyi kigendererwa kyo nti gwe omunamwa oba ekkubo ne tukutte it is bigger than abantu abatandisa otweyawulako oba bw'osuubira nti batweyawuddeko gwe bw'osonga olugalo mu muntu omu nti full figure agenze n'omalira okw'amaanyi gwo n'ovuma tomanyi mulamwa gwa Bobby Wine gwagala kugusa omulamwa gwa Bobby Wine gwagala kugusa guli gutya si berusoso okulaba abantu nga full figure nga balinanye Bobby Wine ba Eddie Kenzo babadde bakwano ba Bobby Wine era sigamba nti Eddie Kenzo yakyuse wajja kumala kye yatulira kubanda abayogera kino ayogera kino era eyo sijja kugendayo wa Eddie Kenzo olw'ensonga simanyi bigendererwa bye naye ye ng'omu ne mmanyi Uganda erina abantu millions anamunya millions anamunya people power wanjagala mumpulizo ndiko kukola ebintu nga birimu amakulu era nga byegasa tuli millions anamunya Bobby Wine zaagala okonvinsinga nti nno omukulembeze alina okuva ku batwetaaga kye bayita enkyukakyuka ku millions anamwenyezo tuvaako abantu abatandisa okuvaako ate nga nabo balina akalulu kamu people share this video z'ebintu mbiraba bulala yensonga ki ebiseera ebisinga neewummuzaamu tuli millions anamunya omu bwagenda alina akalulu kamu naye gwe mu stoge eno kikyomanyi kiki ekigendererwa kyo mu stoge eno kiri kuggwa laba vidiyo enageno gitambuza nanga agikoze before nga tebannakyuka era abadde ensuubira nti gwe obadde okaabalu nabo nga bakaabalwabwe tewali kumma amanyi Eddie Kenzo waliwo ndawulaku lwabadde asiiba enjala naye gwe osiiba enjala ogenda kuva ku mulwamaguno ogenda kuva ku kigendererwa kino kuguna omulamwa gwe tukutte kwe tukutte okuba nti wagala kugenda kubana tuginunula gw'ogenda kugivaako tandika okubeera nga Eddie Kenzo omusindikira ebyokuva omuvuma omuntu wa people power saawa zino ng'omalira amaanyi ku Eddie Kenzo omuvuma mbabuulira amazima tufuuka baluuza tufuukira ddala baluuza kuba ekigendererwa kyaffe si kujjako Eddie Kenzo si kujjako full figure sikuvuma kusaasira ensonga lwaki kusaasira waali banoonyereza mu people power muyimiridde mutya munyenyanyenya mulimiridde famuli ku ground musobola okutwala obukulembeze buno ne bugenda kweyisa mutya before tubadde batulebolinga nga bahuligani balumpe tubadde n'abawemula bwe batutwala kawe wabawemuzi wakyatonyiga Never could say advantage to government in the negative nine. What to come and body by Musa negative motto day. See much take is a never to lean now of Vumu, no Kulembe, no. Now man, your government is any area, but I think I'm a lumpy, so I'm to have a lumpy. But to come back to live again to be another Vukava, you baby Yaga. Come with a video. But to a Roman, you and Yagaria, my losing up Bucha man, Tony Ga. Now we meet in Ogamenta, we went to Nayamba, Babuli, the Tuliana Munya. Tuli miliyoni anamunya temuva ku mulamwa balina kye batwala this government muganda wange tukkirize oba gaana waliwo ensonga lwaki omukulembeze gwanga tufugidde emyaka asatu naye nze nimwetegefu nnyo era ninesubi mu Bobby Wine nti akoze kye bayita ekyokubuusa abantu era bangi si Kenzo saani bangi bakyabawulira nekekera muzinokera ku makya nga namufumbire emmere amwefuulidde lwaki Bobby Wine takituwala nga kya mugaso takola posti nti oba Eddie Kenzo bwati full figure bwati gundi bwati anamanyi gwe gy'oli atali serebu bwebeera nga full figure ali w'amaanyi lwaki Bobby Wine amuteeka kakiiko
wali wewe songa wali waka senge jeki ya kodesa okusenge jamu abantu belino kuteka ku committee oba coordinator people papa inenge yebagro tula bamu tusobola vuma lwachi mbagamba anti na chasinzo kuba people papa muita kusasira mbabuzize chiri chimu kusasira sise miya musician sikina kudamu mbabulira chine chindu sikenda kudamu kulidinga muntu avuma opposition avuma abugamanga alinga avuma abantu ba NRM mulwensonga sijja kuyimirira ku maguru gangaga na abiri mbagambe nti mu government yange jensubire ya Bobby Wine tuina agenda kuba afuga ba people power poka naye bwana najja kubukulembeze mugenda kubira mwa bamu wakanya yeyo NRM.